libadde ssanyu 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 sa ku kyalo Mbalwa Namugongo mu Kira Municipality ng'omuweereza wa Salt Media Dola Jimmy's Nakabugo ow'enkima omubwati ku Salt Media akola programu ya G256 ayanjulira bakadde be omwami. Nakabugo yasitudde abantu okugeza bakama be ku Salt Media omusumba Aloysius Bugingo n'omukyala Susan Makula Nantaba n'abalala n'abalala. Tuli kubuko ssebo, wano tuli kubuko. Agwe n'okuleka omwana akoze ekintu abaali wedda banyumya ya majanja abanadde okubajja nyumya ya dola. Ndizino baziyita batira ziva mu nsi ki? Akajabulanda. Banange Dola Jimmy's Nakabugo Ssempungu omutongole. Congratulations. Mukama kume mu bufumbo bwo osanyuke. Mukolo guli mu vibe. Mu myaka gyange gino nga gwa dola. Omusajja n'amuyimbira dola n'amuyimbira n'amuzinira n'amuzinira. Dola tukuyozaayoza okutuuka ku lunaku luno. Kino kitiibwa era buli mukyala kye yandiyayanidde okutuukako. Dola Jimmy's Nakabugo mugumu naye mu kusooka yatiddemu. Ku ssaawa 8 ez'omutuntu abakone bagguka. Zidwa era okujula emmere ne kukolebwa ne bagabula abagenyi abaanekaanekanye mu mitega nsowera abaami nga ze kanzu n'abakyala nga bambadde kinagayaza nga ze gomesi oba busuuti n'abalala emishanana. Bannaye bakubye omuziki abagole n'enkyagala nnyo era naffe tulina obikola nga tukyali bato. Kyembadde ngenda kukubuuza ogugwe tugukuba ddi? Nanti nzaddako. Dora Jimmy's ne Giovanni tuwebaliza mukama. Lugendo lw'obufumbo tebubeera lwangu ne buli alutuukako tusima Katonda olw'ekkulu lyabeera muwadde. Of course we are very happy. Twashemerwa munonga. We are happy for our own. It has made us very very proud. Abakuba kintu eki kya buli omwe. Nakabugo akola program y'abayimbi era okwanjula kwe kwetabiddwako abayimbi okuli Pastor Wilson Bugembe, Gatako Karo Nantongo, Florence Rukundo, Gabi Ntate n'abalala abakyamudde abagenyi bonna. Omukosi Empungu amanyiddwa nga DJ Giovanni yakutte mu byuma n'alya mu ndago nga bw'ayaniriza mukyala we Nakabugo enduulu n'ebuna wonna nga bw'amuwaanawaana ebiriyo ate nga binyuma. General Manager wa Salt Media, Charles James Senkubuge. Gwe muwe muzindalo sirike. Kuyoza yoza nese kuyoza yoza. Atuweseze chiti wa chinji nyo. Mwala muto, mulungi, ali celebrated. Chile celeb. Okubanti akakana naloza kubyobu fumbo. Mukama yeba ziwe. Sibiri dentanda, abana, abafunyobu fumbo. Ate Dola Jimmy's Nakabugo. Namwebaza okuba ekyokulabirako. Oli mwana muwulirire laga enjawulo. Okutuuka ewuwo ne bagamba ono mukyala bamujja ku soloti abasoloti be b'omusumba Aloysius Bugingo y'enjawulo eno gye tusanze awaka. Munnabuddu Bugingo ate nga munnawakiso n'abagole Dola ne Ssempungu gye babeera yabeebazizza okutuukiriza obweyamu n'abalala abatannatuukiriza beekoppe Nakabugo.
mubulamu temwawukananga nga mukaddiye era temwawukananga kale tujja kubanyumirwa nga mukaddiye ne Jovani ojja kuba wanvuye nga Jovani ayimpawa abaludde mu soti nga bali basingo tugenda kubagoba nga tubenchimankingira ku dola mukyali mbeerera muli nteeka titubitegeera mukama tumwebaze ne pasta Bugembe mukama abawe omukisa omugolo mukyala Dola Jimmy's Nakabugo yebazizza buli atadde tofali ku mukolo gwe mu bulamu bwange mumpoza amabanja ono gwe mulaba wanayogera yampe bisente match omukolo guno yinza okubanga ogulabanga bwogulaba naye gukoleddwa bantu. All artists who have come have surprised me. Sina gwenda sasula ya Dola tano. And working for Salt is the best. Because waliwa abantu wempuliridenga family is better. Abana abanda zomo kwano ku Salt. Nze no muntu asembayo gwotasubira mpadde sente. Mami Susan ne musumba bujingo banzalira ddala. Era ng'omukolo guno tegunatuuka. Nali nkimanyi nina abazadde ba mirundi egyo. Ekyama kyanjuddwa kubakadde konna omusumba Bugingo ne Susan Makula bakiggala okusinziira ku makula wa Bugingo. Walobye twawuliddeko nti n'okugwa kujja next year mwate tugenda kololo bituufu Independence Ground tugenda kololo twetaga tugenda ku kifo ky'eggwanga ne kubanga kusobola okujjukirwa kati ogwo gweninze ebizike bajja biraba toyanza toyanze gesi kugwa kwa dimpozi kujja kujja neta sebo kyeddire mu wano ngo ogwange bwombuzi satuli kumpeo webaza omukolo gwo gwa ddi satuli kumpeo tujja bite sakomo omukolo gwo gwa ddi Dola Jimmy's Nakabugo mama Shevishenko omuwukureina winchi mu mubwati kulika ebisigaddewo katubiyongereko mu G256 sawa mukago kutuka ku musanvu ku Salt TV nangawo wenalabide byatumwebaze Godfrey Salt TV omunyo.